bakoyo yimbira omutwaro abayimbi bagamba ekivulu kideko ku mitwaro ebiri. It's been decades and decades. Ekivulu kideko ku mitwaro ebiri. Kakati omanyi okusoma kikulu. Yeah. Pricing is a subject. Mumuntu yenna atandika business era bwe mumala okukola product ya mamubuza tujitunde sente mbeka. There are factors ze mutunulira when pricing. Number one, tutademu sente mbeka. Ze musoka expenses ze musoka. Nti mwino okupricinga beyond the expense. Kakati, mwabatu gamba emitwalo ebiri, mu quality ya music gwe mutufulumize nako zino muteka mu sente mbeka. Nga ne video ezimu muzikwasa busimu. Ogenda n'otunulira video ezimu n'ogamba basebo ne banya. N'owulira quality ya sound omuntu gy'akoze nga teyataddemu yadde. N'owulira bu lyrics nga teyalina we yaguze lyrics. Kati bwe muba mukyagula temunateekamu sente ziri serious. Ekyebiri mukisooke mukireke.